Butelevu, nkwaniriza nnyo, webale kutulaba, webale ate kutugoberera oliotya. Ebintu bya Ashibakato bitabukidde ddala, ebintu bigendera ddala mu maaso. Bana, ensonga zino mpanvu nnyo, bwe ky'oba olina okumanya. Kuba okumanya mpanvu ziyingiddemu, tugamba banene. Naye nga mpaniriza nnyo ku Big Brother Uganda, webale muganda wange Atraba, webale kutugoberera, oli wamanyi nnyo kubanga osazeewo ate weefiirize kadata ako, otugoberere. Kale atanaba kusubscribinga bambi, muganda wange genda osubscribinge. Subscribinge, kintu kino kijja kunyumira nnyo, ate nga bw'omala genda mu comment section, tunyumyemu ffenna, ombuulire kiri kitya, gwe bintu obiraba otya, bwe mbiraba, bw'obiraba. Naye Ashibakato, olunaku lwalirwa Monday. Ebintu bye byatandikira wiiki eno yonna yonna ebadde yiye. Olunaku lwalirwa Monday, ebintu bye byatandikira mpola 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 mpaka finale bwe yavaayo ku TV n'agamba nti azze kulangirira nga bw'avudde mu People Power n'ajja n'agenda mu NRM officially. Tuba tuli awo emabega naye omukazi ono tumuyite Mulaguzi oba ebintu aba abimanyi. Full figure, Jennifer full figure yavaayo emabega n'agamba nti Ashibakato tabangako wa People Power. Twatwogeremuko emabega nga we kyali. Jennifer full figure yavaayo n'agamba emabega nti Ashibakato tabangako wa People Power. Era Ashibakato musajja wa NRM. Wabula eno yeekweseemu bwekwesi. Fulufigere mabega yayo aina akatambi keyayogereramu n'alaga n'agamba nti olunaku lujja kutya Ashibakato aliyogera amazima bannaye yagoogedde. Fulufiga nomumuyitanga omulalulalu, omuyitanga atategeera, mulabanga zoro naye Fulufiga ebintu bye mwegendeze nnyo ebibozibozi byabayogeranga asaaga baalina w'asinzidde. Ashibakato yavuddeyo n'akyogera, lwaki ndese kya Fulufiga? Fulufiga yavaayo n'atugamba Ashibakato tabangako wa NRM. Era yavuddeyo yekenyini n'agamba nze sikyali wa People Power, nze ndi wa NRM. Omusajja bamuyita Isima Kong, King Kong All Access blogger yali wakabi nnyo era akyali wakabi kubanga be basajja abasooka mu kintu kino kyemulaba mwe ne mugamba nti Big Brother kikubye naye nga be bakisookamu. Isima yali muntu mfanfe wa Peng Peng, by the way. Peng Peng dayadi wa Bobi Wine. Era baali bonna bonna abajjukira emboozi ya Mama Fina ne Isima ne Peng Peng. Awo naona masanyu agaali awo mu Sweden. Abajjukira bi video ebyo nga mwali mu biraba. Isima oyo kati sawa zino awana President Museveni. Yeisi mori yali wa Bobby. Yes! Wacho watiro kuchogere chintu chi. Isi mafudeo na agamba, ate gachi alima waga. Echo mwala je gachi alima waga. Echa Ashibakato. Otegede. Isi ma ya gambie, bada kunubia niri. Why? Ebintu bino chofura ambigenda ampola. So nawe muganda wangalie yo inabigenda ampola. Isima yali muwagizi wa Bobi Wine. Nili wakubwa iti tuwa mula wako ku TV nga vudeo na gamba ndize mvudeo ito wala wala ibikolwa. Ila ya kugambi leo na gamba ya ugena muwa achi. Ta ina guwati aga ugena muwa achi msebe ni chata muwa. Ila ya kugambi leo na gamba msebe ni yampada ugena kumpa achi. Oshitegira. So Isima ya vudeo na gamba nti abana ba People Power wali ku People Power teba ina chevali ya. Nze ndi woku wa maulide. Na lugambo. Oro nalusoma olugambo tusoma lusome naku zino nomala galugwamu bote abana ba People Power tebalina kyebalya. Abana ba People Power tebasobola wadde okwesuza. Abana ba People Power tebasobola wadde okubaako ne kyebatambuliramu. Ebyo bigambo bya Isima kyovola abantu bagenda kuvaayo era bakyavaayo nnyo era avuddeyo nakola ka statement n'agamba nti muwa abantu abasimanyi agambye ati agambye struggle twajiwa abantu balwanire struggle naye mbu nga tebagisobola. Yeisima All Access
Naye omuntu oyo ayogera jjukira muntu yali musajja nnyo nnyo ng'era akuba kyobala agambye gwandaba ebintu bino bigende empola ebintu bya pipe ebintu bya politics bigende empola beta n'osigala ng'owolokosa bwolokosa muganda wange Dani ogenda kubwa kansala naye muganda wange ebintu naye mingoja ino kuwanga waguba so ebintu bya people power byayingiddemu abantu bangi naye ng'ovudde kwekyo kyonna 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 ekibireeseewo byonna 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 ashibakato okugenda wa President Museveni yafulumiza ebifaananyi ng'ali mu nte ng'ali ne President ng'ali ne Balam ng'ali ne Ray Superstar oyo naye bulooga be bamu ku bafukamidde nga bafukamirira Balam ne beetonda naye oluvannyuma lw'ebintu ebyo byonna byonna okuvaayo nga birabikawo ebityo Balam tananyiga kigambo nakimu okuleka wali ye yabasonyiye kubanga abaana beetonze ne bagamba pulezidenti yatusonyiye ne Balam mutala tusaba kutusonyiwa tetumanyi oba yabasonyiye babadde bamuvuma ebisaati babadde bamuvuma mutategeera ayambala ekisaati kimu okitegeera kati Yusima wa video n'agattagatta n'agamba nti addako ye Nubian Lee tabuteze gwe ebintu bigenda kunyuma 2-2 abatwala naye 2-2 mugumumanya ajja kunyuma wadde atwala naye ajja kunyuma kubanga ng'ovudde ku ebyo byonna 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 Isima yali musajja wa people power penge ye asigalayo wawula naye yatugamba koko n'agamba obwo obuseetete tebujja mmutiisatiisa ye yatugamba kulya yalya naye obuseete tebujja mmukola ki tebujja kumutiisatiisa so ebintu bya Isima byebyo yosija akantuko kale ensonga za Isima ashibakato full figure bonabona bagamba nti omwana yalidda wa NRM waliwo abakootinze oluyimba lwatuliyambala engule jjukira omusajja ono yawandiise ku peji ye n'agamba nti nno nze mbasoose okwambala engule ekyo yakiwandiiseeko olunaku lwabadde lwakubiri ku lwokubiri yawandiiseeko nze mbasoose okwambala engule jjukira yali ewa pulezidenti amawulire galaga mu bifaananyi ebyo abamu bagamba ebifaananyi bya dda byakolebwako dda abalala bagamba ebifaananyi bya ddi bya recently omuvubuka okulyako yalidde era kati takyayagala kumanya naye y'omu abadde mu struggle eya people power era nga akola ne ku ghetto tv bagiyita ghetto tv era bavuddeyo ne bawandiika ekiwandiiko ne bakirambikawo bulungi ne bagamba ashibakato yavadda mu management ya ghetto tv takyali mukozi waffe buli kyakola akikola ku lulwe naye oluvannyuma lw'okuteeka ku posti ye n'agamba nti era kati ye awagira pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni by the way ashibakato yavuddeyo n'akyusa n'okukyusa profile picture ye n'ateekawo Geno Muhoozi kanzize ku social media era ashibakato as soon as amaze bwe yabadde amaze bwati okulangirira yabalina following ya 24,000 wetogere alina 12,000 etumanyi gye biggwa era gye bitambulira abaana bani followings bamwani followinga bwani followings ashibakato era yakiwuse kati takyaliwa people power kati musajja wa NRM wabula okukiggumiza nti akiggumiza NRM tekogamba tebiriiko biki wabula ye Isima agamba n'abalala bakyajja
njabaletera olugambo olulala mbagala nnyo mwe bali kutugoberera mwe bali kutwagala ekintu kino mwe bali kukibeera nga mukigubiddeko nnyo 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 nyamanya Big Bro Jamal osi abeera ku kamera mukama Katonda abankumi eda diaspora school bali bunnamwaya mpozi ne senga kizi yakulanama ate abeera ekintu kino ngaakikwasaganya mpola mpola genda subscribinge olikingo sharinge soka kubeera nga ate kitambula yes genda mu comment section oleka obubaka gwolowooza ashiba kato yakoze kituufu obala heyi yangu obutu omulala yenna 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 mukama Katonda akunkumye.